Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza kumwena, ama nyine dobo izhayati sha musanga bulijjo. Nina kasonga kanga katini, kenja galo kuyisao, as usual. Ne nsonga yange eno. This time, sigenda kwogera nyo kubali abroad, ngenda kwogera kubenganda, kumikwano, bonna betuleke wake Uganda. Especially, sigenda gamba mwena, abamu, abakola ensonga zino wamanga. Abantu, for example, abantu wetulekera abaana, omuntu okubalekera abaana baffe like omuntu aba okusabe n'akusaba omusigalize omwana, leka muleke kutufuula business, muleke kufuula abo abali ebweru olw'okulekera omwana kumufuula business. Mulimu ebintu ebiteetaagisa like oli akulekedde omwana n'oyagala tell. For example, I have a friend of mine yaleka omwana ewaka naye nga omuntu n'osalawo oyambye omuntu omusigalize omwana naye n'omuteekako obukakuzi yagala emitwalo oba abiri oba asatu omwezi ate amufunireko omukozi awo oba toyambye. Tugeze okukola ng'ekintu ng'okola ekintu ng'okikola na mutima, so sikola kintu kufula muntu business. Bwe mukeranga ku makya omuntu aba ali bweru, sooka abamu ku mmwe mukera ku makya n'osaba omuntu ssente, tomanyi bwe yasuze, tomanya mulimu gw'akola, tomanya mbeera gy'alimu, obuli n'agamba guminkirizaamu oguminkiriza n'okufula ate obuzibu ne mugifuula empaana ne mutandika okukolima ne mutandika okukuba emirimu nga some of you byabalema n'okulema, sigamba nti byabalema nti butaba na busobozi naye nga temwagala. Wali abali ne Uganda ngoli agamba nze saagala agenda okukyayo naye ate ng'oyagala ssente z'omuntu. Bw'okera ku makya n'osaba emitwalo abiri oba n'osaba omuntu emitwalo kumi nagamba nsoboddeko etaano tokolima. Enda tuba tugenza abantu baba bagenza okukyusa bulamu bwabwe. Buli omu alina olugendo lwe mu bulamu bwe, lima olulwo oluguse nga n'oli bw'alimu olulwe. Mulekerawo okufuula abantu abagenze ebweru okubafuula bizinensi. Bw'oba osazeewo yamba muntu muyambe n'omutima, kyasobodde kyabasobodde kyekyo. Teri yatondebwa kuba nti omuntu ali ebweru nti alina kusindika akakadde e Uganda buli mwezi nti oba alina kusindika 2500 n'abali ebweru oli asobola oweereza 2 newe giba 5. You appreciate you people betuleke Uganda, learn to appreciate us. Mu nsonga ezo bwezitubwezitwa mwe mujja emitima emibi, amu ne muloga bannammwe ne musiraanya bannammwe ne mwogera ennimi embi, abamu ku mmwe temukimanyi nti olulimi lutonzi. Ojja kera ku makya nsaba emitwalo 10 nkuwa emitwalo 5 otandika okulima oŋŋambe nti ate yagenda nezaako zitagenda zikolamu. Why? Lwaki mba mwogera ebintu bwebityo? Temumanyi mbeera muntu gy'abeeramu. Sooka obale. Ekintu kuleka famire waka si kintu kyangu. Naye okufuula omuntu bizinensi olw'okuba olaba ali bweru, ebweru ssente tebayoola njole. Tebabba nzibe, bakola. So tenaffe twagala okuddako ewaka, aba baagala okuddako ewaka, atuule waka ne famire yase tolinga abakazi baagala okuddako, naye okudda waka nga tewali kaliwo. Amukuma ne mwoza ate sente looni yali emmanja naye nzikozesa. Mutubalire mmalire amaanyi gaffe, tuba ne timetable mu bulamu bwaffe nga tukula. Tubaako ne bye tubala. Omuntu weewa obudde n'ogamba nti mu mwaka bwe ogutuwa myaka bwe gituwa ne pulaani zaffe, mulekerawo tufuule ensuku. Batuyagadde okunyamba nga mba fine, sigenda nsobola sigaza mwana wo muteeke mu kindergarteni, basobola basigaza n'omanya nti ya mwana nga ali mu kindergarteni kamuwo kino. Kye nsobodde mulaninge oku like muyigo okusiima akantu omuntu ali abali ebweru tetukola mu banka, tebakola mu banka. Mutusaasire embeera gye tuyitamu, mutusaasire naye mutuyitamu musiima akatono nga ketubawadde. Manya nedoboozi nsigadde Hayati Shamsanga bulijjo. Mwalekunjagala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata kumira mpeera.